ebyange byebyo wabula era njatwala akakisa kano okwebaza President Museveni okutuwa essente ne tusobola okukola byonna bitukoledde Parrot kese gye mulaba funeral service gye mulaba byonna kubanga senga tabaddeyo tetwandibikoze oba oyagala oba toyagala kyekituufu oyagala oba toyagala kyekituufu oba okayana oba tokayana kyeki buli akkiriza nti ekyo kyabadde kikola kirungi okutuwagira mukulu okumugala President omukulu Kalumba omukulu Sewa ne association yonna kama yebale abasekurite yange mwena muteri muviire omuntu wali ayinza kunkwatako abantu wali ayinza kunkwatako temufaayo wano ndi kasirika abagamba nti ndika mukubireko mungalo kisookera ddala njagala kwebaza Mukama nti ffenna tusobodde okubeera wano nituwerekera muganda waffe Parrot. Embeera eri wano erimu ekyokuyiga kyamaanyi kuffe ffenna abali wano tewali atagenda kuloza ku mbeera erya taliiwo kati bino byonna nga tukyali mu nsi n'ebyensi tuleme kwerabira nti buli omu ajja kuloza ku mbeera eriwa atusooseyo busoosi atusooseyo buki busoosi bwe tujja ku mukolo nga guno ogw'okuba nti tuwerekera muganda waffe n'oba omuntu waffe yenna tujje nga tuli beewombeefu niya zaffe emyoyo gyaffe tugiteekeyo okumusabira byonna ebyamusobako mu nsi eno Mukama amummuze mirembe. Ekyo ekintu kikulu nnyo kya busajja bukulu oba kya buntu kubanga eyo embeera muganda waffe mwali si nnyangu. Alesse abaana alesse maama we abadde wa ghetto nga breadwinner embeera egenda babeerera nzibu nnyo mu kuvaawo kwe embeera egenda babeerera nzibu nnyo mu kuvaawo kwe bingi ebigenda okubaawo nze nali nfiiriddwako omuzadde babazadde nembeerawo ku Christmas nga siridde emmere ng'abantu emmere bagiyiwa nasulako enjala n'engisiiba ku Idi ng'abantu emmere bagiyiwa lwabutaba na muzadde agamba omwana wange aliwa. Abantu abo embeera gye balimu si nnyangu tuleme kuteekawo kuseka na kusanyuka na swaga mu mbeera eno gye tulimu wadde tuli bannamuziki tuli balasita tuli biki naye n'essaawa yakubeera abantu tuwerekere muganda waffe mu kimpowooze nga Mukama ali naffe nimbye. Essaawa eno kantwala akakisa kano okwebaza baganda baffe bano mukubireko engalo omusajja ono wadde bwedda azisabira balala. Honorable webale omusajja ono yakedde wano ne ttiimu yonna olw'ekitiibwa kye teri muntu ayinza gaana kwata kintu kyonna kyabakutte nga balaba yakutte ki yakikutteko n'ebbanga ly'omaze mu music ng'otusuutasuuta mugeremu oba endala webale nnyo webalire ddala. Nsaba okwebaza Dr. Hilda Maani omusajja oyo mukubireko mu ngalo ez'amaanyi ddala essaawa zaabadde nnya ng'ali wano naye okulaba nti buli kimu kitambula bulungi tenti ze mulaba okusaawa kuno byonna babikoledde wamu ne manager John. So eyo yembeera bwe tulina okwebaliza abantu oba be bano abategedde kyekyaguddewo oba okiraba kati bwe tuba tuze mu mbeera eno nga buli kimu kitegekeddwa bulungi kitambudde bulungi tusooke tulowooze byazze bitya byabaddewo bitya era yakikoze ddi. Bwe tumala okukola ekyo tuba tuwadde omukolo ekitiibwa tuba tugenda kutambula bulungi era embeera Mukama ajja kuba agenda giwa omukisa si bwe kiri. So nsaba Mukama Katonda atugumye ffenna tube nga twetegekera embeera eyo muganda waffe mwali nandiyogedde bingi naye byonna Papa Ssemakula abinjogeredde. Papa Ssemakula buli kye nandiyogedde kakikoze ki buli muntu ayagala munne akubeererewo nawe jangu omubeererewo tekirina we kyawandiikibwa nti ono alina kubeera wali n'atuula ono n'amukolerera wano twali sirevu wa munne tulina kweyambira wamu tusobole okuba nga bwe mba nzize ewuwo nga nange wange okola ki emirundi gye tunaakulaba mu kwenyigira kwa banno ng'wenyigira mu bibakwatako nabo bajja kwenyigira mu bikukwatako era bwona complaini nga buli muntu ajja kuwuliriza nti oyo bulijjo akola ki. Nze jjo nasiimye omukulu
Saamu Gombya ne mukyala we mbakubireko mu ngalo. Abantu abo buli we tubeera n'embeera yonna etunyigiriza babaawo be basooka nawo era jjo nabeebazizza nnyo lwa nsonga nze mbambalaba buli wamu. Bade nsaba buli muyimbi ali wano mbeegayiridde wadde ensi yayonooneka oba ensi yakyuka twakula buli omu n'afuna obuvunaanyizibwa ono ali eri ono ali eno tukkirize nti tuli baawamu tuli famire. Nze recently nyina akafunda ke nalimu ne muganda wange Saha n'aŋŋamba naye omanyi tukuze okitegeera ne mugamba lwaki n'aŋŋamba okimanyi nti nawulidde muwala we ali Kibuli ne mugamba nti n'aŋŋamba nange wange gye yalaze ne tutandika okunyumya emboozi awo nga twejjukanya gye tuvudde naye ne tuteerabirawo we tulaga tuli mu kugenda mu mbeera ya kukula. Buli lunaku olukya waliwo ekikusalako ku bulamu bwo obw'okubeera mu nsi. Buli lunaku oluziba obulamu bwo obw'okubeera mu nsi buba bukendeera. Wadde tuli bayimbi tutandike okweyisanga abantu abakulu tusobole okuweesa omulimu gwaffe ekitiibwa. Okukola ebyekito kyekiseera bikome kubanga tulina abaana bamu mu secondary ne bannaffe abali mu kujja mu industry batulabireko mukubire Papa Misa Kibongalo ez'amaanyi olw'obubaka bwatuwadde. Neyanziza nnyo ttiimu ya UNMF mwebale nnyo bye mukoze byonna na Kiisi Jovia ne banno bitemu sijja bamalayo naye omulimu gwe tukoze gwe tulina okukola kubanga kyekyo ekyatuteesa mu buyinza. Era saagala mudde wano buli omu ogambe bannayi nenkola nti ekyo ky'olina okukola era nawe tujja kikolera mu kusanyuka oba mu kukaaba. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Katwala akakisa era okwebaza ttiimu ya Firebase ffenna mwe twatandikira including me okufuna omukisa. Muganda waffe yoyo era ekitiibwa kyafunye mu nsi kye kino abantu abamuwerekedde mbalaba. Muneebaliza nnyo Mwami Kyagulanyi yonna gy'ali okubanga yateekawo omusingi tetutambulidde okulaba nga tutuuka wano. Chairman Nyanzi nandisabye omwogezi simanyi oba olina engeri yonna gy'oyinza omuwaayo akakisa ne bwayogera ebigambo bibiri. Amanyi nnyo Paloti chairman oyo era ajja kubaako byakunyumiza kuba mumanyi okuviira ddala ku myaka nga 10 so kyandibadde kya buyinza kya muntu bulamu n'abako kyayogera. Neyanzeege ebyange byebyo wabula era njatwala akakisa kano okwebaza President Museveni okutuwa essente ne tusobola okukola byonna byetukoledde Paloti. Kese gye mulaba funeral service gye mulaba byonna kubanga senga tabaddeyo tetwandibikoze. Oba oyagala oba toyagala kyekituufu. Oyagala oba toyagala kyekituufu. Oba okayana oba tokayana kyeki. Buli akkiriza nti ekyo kyabadde kikola kirungi okutuwagira mukubireko mu ngalo Pulezidenti. Mukama abawe omukisa mwebalimu. Abasibe